Batimia na faba aseno babudene babanga ate bagena maso no kubanga bambalira omutende simikera teta kucho kuberanga akwata abasambi ababiri okuli omusambi Gabriel Martinelli okosako ne Trossard okuberanga ate abakubisa kusawe na dinamu kyasera ke kamulva nyoku manti aseno nakulobadirwa mukaga bagezi maso no kubanga ate bakuba timia ne kaso yabadde golo emukuba ekyukira nti omusambi Alexander Isaka yagenze maso no kubanga ate atebira timia ne kaso golo emiyoka yoka nga timia na fate aba aseno yakuba omupira waliri ku St James's Park nenga tujukira bulungi timudachikeza guddewo 12 omusambi Isaka yasobodde okubanga ate agenda maso no kubanga ate bira timu ya Newcastle eranga Arsenal yagenze maso na kubiranga ate agenda maso na kubiranga ate oboli ya yanukula kati na abamu kubagize batimu ya Arsenal babili ne babanga bategeza nti abasambi okuli Gabriel Martinelli ne Trossard tebaina kye bakoze ku kisaawe jukira nti omukubo agenze maso no kubanga ate a struggling na dera omusambi Gabriel Martinelli na dera mu rugoba olwa kono oluvanyo okuba nti omusambi Tino Livramento yagenze maso no kubanga ate ayimirira bulungi nnyo eranga ye omubrazil yalemereddwa okuba nga ate agenda maso no kubanga ate ateekawo impact yadogena maso no kubanga ate abaako ne kyakola nenga ne Trossard na Institute yagenze maso na kubeera nga yamba timu ya Arsenal na dera mu namba 10 omutendesi yagenze maso no kubanga ate amusomera eranga umbiri joyo yafune touch zabadde ntono dala nyo muntawe yatime na faba Newcastle jabadde ptase touch zinyazo kazoka kakati nojukura nti ebisere ebisinga omusambi oyo yabadde ngate agezaako kubera ngate akakiwa okudda okukima omupiira midfield abawagizi ba timu ya nafa aba Arsenal kibagamba nti ababiri abo tosobola kubera ngate obateeka ku kisaawe kyekimu omusambi Gabriel Martinelli okosaako ne Trossard nenga jukira nti Trossard yakubye dakika zabadde 7 teyakoze assist ate nga shots zabadde 2 zokka zokka passes 2 teyakoze dribble nemu ate nga ye omusambi Gabriel Martinelli ne yagenze maso nokubanga ati akubye dakika zabadde 6 teyatebye goal ya assist atenga shot teyafunyeyo neemu wabula pass ya kubye passes 16 zokazoka nga timu ya nafa ba Arsenal egena maso nokubanga ekuba kilabu ya nafa ba Newcastle ibadde goro ate emu kubwero na kuruadiru wa mukaga wali ku St James's Park chinto chigezi maso nokubanga ate chiretawo na dala inkayana ili awa wagizwa timu ya Arsenal nga bate gizanti ya basambia wambi Gabriel Martinelli uko sakone Trossard tebaina kubira nga ate babira kusawe omulundi gumu kakati nuge maudi ate okuvako omutende simkera ateta na aba wagizibe katinga nkuje yoko tugeze kukutimia nafa ate aba Liverpool kusinza kumalira gavayo na ubagezi maso nokubanga batunulira omusambi Antoine Semenyo okusako nomusambi Ibrahim Beomo ngate abasikabo omusambi Mohamed Salah juka ndi Mohamed Salah ndagano yegena kubanga gwako ku komera season eno kutime na fa Liverpool eranga tebamanyo bo misiri wanage na maso nokubanga ate ayongezayo endagano enenga ku miaka 32 ajukira nti yatandise season eno ngali ku form pitiri veranga akateba gozi musambu mipira mwenda eja Premier League jageze maso nokubanga ate akubira timu ya nafa ate aba Liverpool omusambi oyo eranga sofa ne mupira gubageze maso nokubanga ate bakuba timu ya Brighton za the goals 2-1 omusambi yageze maso nokubanga ate bagolo ate iyo kubiri ninga juke ndrode Diogo Jota down on as Luis Diaz ne Cody Gakpo nawe bali anuwe Liverpool wa planning okubira nga ate bafunayo ko omusambi asobola kubanga ate azanya at least nga omusambi osala kyabadagi na maso nokubanga ate abawa wasobutendesebwa Ancelot ninga Semenyo ye musambi gwa tunulide eranga jukira nti akolanga sporting director wa timu ya nafa Liverpool Richard Hughes yali abadde ko kono omusambi oyo kakati no ku miaka 24 tujuka bonti yali ko kutimia Bournemouth no omusambi oyo eranga season atandise bulungi jukira nti yabagenze maso nokubanga ate abalagaza timu ya nafa ba Man City nga timu ya Bournemouth kuba timu ya Man City za the goals 2-1 eranga yasoso kubira nga ate bagolo yasokedde da omusambi oyo ate Antoine Semenyo kakati no timu ya Liverpool mu nolide nenga jukira nti ne Bruno Mbowemo ne atadewo mutindo omulungi omu Cameroon oyo eranga oluvanyo kuba nti timu ya Brentford yatunda Ivan Toney ogena wali mugwangira Saudi Arabia kakati no musambi oyo abadde akagena maso nokubanga ate abamu kubasambi abatebe dara obutimba akutimia na fate aba Brentford kumpi goals zisoba ate 8 zageze maso nokubanga ate abatebe la season eno eranga omukomero uni olwa pace yeno dibo zine ability yo kubira nti mulungi nyo mu set pieces yensonga la timu ya Liverpool ganze maso nokubanga ate mutuna nenga Liverpool jukira nti naba tandise bulungi wanso obutendesibwa Ancelot eranga bakulembede ekimeza oluvanyo okuba nti timu ya na fate aba Liverpool aba Man City ne timu ya Arsenal bakubidwa na derato wali mu weekend eranga Man City kati focha kubiri nenga jukira tovanya kwa timu ya Liverpool wangu de emipira musambu akweje emipira ate jugudeo ja Premier League kakati no
Nibagina maso nukubanga bajaku akabonero atimia na faba aseno waliri ku Emirates Stadium. Nenga jukira ntimukubira nga bagina maso nukubira nga atibe etegeka jukira nturede bakubia timia similani Bologna nila ela bidi puzigi wali mpaka izaibwa fa Champions League atino kusinza kumali la gavayo ategala gantibaga la omusambi Antoine Semenyo oko sako oba omusambi Brian Mbeomo. Nenga jukira ntiburan Mbeomo abiva pulisi oke mwetaga na kutegeza ke mabega kawa netimia na faba aseno mutunu ulide oko sako nekrabia na fate abanyo kaso soka tunde tulabia na geno kubanga ati atwala omusambi nenga Liverpool jukira bete kikira ama gena go omusambi Mohamed Salah nzo kumazanga tambu demo kumkumala sizo nilo so ati wanawa kubanga ati wa muwanda gano mpya katinga tuvudeo kwa tuganza kwa kumusambi Mickey Van de Ven habamu kubasambi sofa abadene defense nungi kutimia na faba Spurs kakati no ya genda maso no kubanga ati afuna hamstring injury ilanga batege zanta gena kubira ngate amala wichi eziwera ko batagina maso na kubira ngabasambira paka ngawavu demo interna national break. Katino juku la bulu ni timu ya na faba Spurs wansi obutende siwa Angipo Sokuto Guru na uba wagida wagenzi maso no kubanga ate batagala muko sezoni eno nengo omusambi oyo ate Van de Ven tujuku la bulu ni mpira ugwa semba yo ya gina maso no kubanga ate abakusawe ngakaba amaziga mudachika zaba de kuminanya walini nga bagina maso no kubanga wandula mutimu ya na faba Man City mpaka izakara baukap. Katino mutende si yavude na banga tegeza nchwa muzibizoyu hagina kubira ngate amala kumpi wiki nganya ngatage na maso na kubira ngate asambira atumia na fate abatumia na faba Spurs nenga juku na nti Van de Ven Miki musajja mudachi yadanga sofai bamu kwa abadachi abato adibagenzi maso na kubanga atibala vikabulu njinyo yadanga mtende si yavude na banga tegeza nchimala mamanyo kubira nga omusambi oyo yagenzi maso na kubanga ati alwala nenga tegeze zanti agina kubanga akuma walinga bavude mu international break juku na nti international break gina kubanga ate etandika nga tumaliza wiki eno wabula weekend edako tugenda kubira nga tutubira mu international break atino musambi Mickey Van de Ven usinza kumtende si Angi Postoko Guru ya gamati atekira gena kubira nga ate abira onenga juka nti omusambi emipira omunana koji omwende jigudeo ja Premier League kutimia na faba Spurs asobodo kubira nga ate agina maso no kubanga ate ajisamba nenga jukira nti last TV bamu kubasambi abagenzi maso no kubanga ate batawanyizibwa obuvuno obwenja ulo nedera kutimia na faba Spurs nenga yino omusambi Cristiano Romero asofa adibagenzi maso no kubanga ate balabikira dera bulungi nyo mu defense ya timu ya nafate abatu na Mospa nenga sofa yakagena maso no kubanga akiria linga MP ya emirundi makumi ate abiri mwesatu atenga koze blocks nya nedera kutimia na fate aba baba tuta Mospa ilango jeko omusambi Cristiano Ronaldo omusambi Cristiano ate Cristiano Romero kosako ne Pedro Polo katino omusambi Van de Ven bamukubasambi wagenze maso no kubanga ate balabikira dala bulungi nyo katino kusiza ate kumawulire agavayo galaga nti omusambi tujja kubanga ate omulabako okumala kumpi weeks 3 ku weeks 4 okusinzira ku mutendesi ate byavude nabanga ategeza nenga nkujukiza gino sobola kubanga ofuna emipira ku kodi ya 7210 asta 15 star 3 ashine star 210 star 15 star asatu ashinies genda nsobola kubanga ofuna imipira jemba ngenzi maso na kubanga atenkutera yo mpola mpola katino ngatenkuje yoko astilu ngatuchale ku mawuli ngaba gagena maso na kubanga ate gatambla walieri na delate ebulo gwanga ngatugenze kutimia na faba Dortmund okusinza ku malira gavayo batekateko kubira ngate omutebi wabwe omudachi doyle atemali magina maso na kubanga wamuta oluvanyo kuba nti timu nga Arsenal Liverpool bona balaganga ate betaga omusambi juga nti omusambi oyo akubanga winga iranga sofa season ne badde tunaba kubanga mutambulira bunji kutimia na faba Borussia Dortmund wasobutende sibwa nuli ate sahin nenga sofa bimamu kubasambi season ewedde abagina maso na kubanga balaika bulungi nyo kakati no gozi satu ze akabatebera season eno iranga tujukira bulungi nyo ndi abatebera ko konga batunka yetime na fate aba Madrid kakati no Dortmund ajuka ntorode no wakadenga ate bali bakulembede omupira agozi bili kubwere timu ya bana fate aba spa, aba Madrid nege na maso no kubanga bakuba kati no omutende soyo sofa dagenze maso no kubanga ate ebintu binaba kubanga bitambula bulungi nyo nyenga kusinza kumalira gavayo baganti omusambi ate enzwale gwangira abada chimareni banzo kumazanga bagenze maso no kubanga ate aba mutajuka ntorode yena abasambi nga Juan ate Brandt no captain wabo Emre Can bebamu kwabo abasambi sofa abadde bagenze maso n'okubanga ate balina experience okusako n'omusambi Nicolas Sule ne Marcelo Sabiza kakati n'okubeera nga ate tebalina mutebi oyo aliwo Marini abamu ku basambi abadde bagenze maso n'okubanga ate babalengera obutimbe era nga season ewedde yagenda maso n'okubanga ate ate bagozi 13 mipiira 2 mugumu gye yatandika kutimia na faba Borussia Dortmund n'abayambako okubeera nga ate agenda maso n'okubatuusa mu finalize
kuze chikopo echa ulaya nga Madrid egera maso nokubanga ate ebakuba kakati no timu nga Arsenal ne Liverpool ze timu ezimu tunuli detu kanti omusambi yaliko kutimia na fate aba Arsenal ilanga Arsenal tujukira bonti ya musaininga koko nge mujia ku Ajax 2015 wabula musambi yotiazanyi lako timu ya Arsenal inkuru kumia kabili mwe tano kakati no maka guna vayana vanga atege zanti yande ya gado kubira nga ate akoma o mo Premier League kubira nga atu kiliza echiroto che kakati no timu ya Arsenal ya gado kubange gina maso no kubange muzayo nenga juka ntuwa sobu tendesi kwa omu tendesi Edin Tajiki na dada season ewede omusambi ya gina maso no kubanga ate nabira ku benchi na dra ku mipira semifinal walili mumpaka za Champions League ne timu ya PSG eranga tujukira bunti bamuleta muko oluvanyuma kakati ni wetogerera mari niyo bamu ku basambi timu ya Borussia Dortmund biyagala kubanga egenda maso nokubanga etunda vanyo kubanti mitubadete bina wakumanga ate bimutambu dala bulungi nyo kusaidia banafate aba Borussia Dortmund. Katika nkuje yoko tuganza koku musambi Viktor Gyokeres nzara yegwangi la Sweden wamu kuba musai muto abagenzi maso no kubanga ate batebira dala omupira. Katino musambi ya nafudena banga ategeza ntama nchi chidako na dambla muwe uluvanyo kubanti omutende siwe Ruben Amorim bagenzi maso no kubanga bamulangiranga omutende si wa timu ya Man United. Katino juke nanti Amorim agina kubela nga ate akwata mu timu ya Man United omwezi gunonga kumina rumu nwakadengo nako remanda jakubanga ate abira koko na dalato nako lwado agenda kubira nga abira koko waliyeri kwa Trafford nenga emipira ajagenze maso no kubira nga ate abayamba ko season eno basobodo kubira nga ate bagenda maso no kubanga ate bajiwangula nenga juka nti Viktor Gyokeres beba mukuba sambi sofa abagenze maso no kubanga ate belambika nti baba debate bibankizo okuvira dala season ewedde eranga ama club manji gagenze maso no kubanga ate gamogera ko katino vanyo kubanti ate begoza abadde nya na dira mugo nga bakuba timu ya nafate aba Estrella za de goals 5 kwemu kakati no timu ya banafa ba Sporting CP nige na maso nokubanga era still maintaininga form ya bo season yeno omuswede oyo atujukira munti abadagenze maso nokubanga akolagana bulungi nyo no mutenze ndeso yo Ruben Amorim iranga ya mutende sege na maso nokubanga amusaininga omuja kutumia nafa ba Convent City iranga sofa abadagenze maso nokubanga ate oboli yao amwa omukisa katino kusinza kumale galaga ndio musambi ono yagenze maso nokubanga abuzibwa oba anagoberera omutende siwe waliere ku Trafford yavuna nabanga ate ategeza nti amazima esawa zino embera si ya bulijjo tuwangude gozi 5 kwemu eranga timu esobodde okubanga ate erabikira dira bulungi nyo wabula tulina okubanga tusigalanga tugenda maso nokubanga ate atukola kino katuna ategeza nti kyanako okubiranga omutende sagena kubanga atambulamu nenga ate abadde mu sende si wanjawulo eranga ageze maso nokubanga nyambako okusobola okubanga atenge na maso nokubanga atembako ne kyenkola katuna vudana banga ategeza nti oboli awo tekigenda kubiranga sigala kyekimu wabula namwagaliza birungi byerere nenga juka nti Man United sawa zinibetagayo ko omutebi ate aina ko experience ovanyo kubanga Rasmus Hojlund ne Joshua Zirkzee bonna bakyalemeddwa okubanga ate bagenda maaso n'okubanga batekawo omutindo omulungi kati n'okusinza ku malegalaga nti ne Joshua Zirkzee amawuli galaga nti ayinza okumazanga zeeyo kutimia nafa aba Juventus ate ku bwazike kati no Viktor Gyokeres olwedde alina kumpi goals 20 andiramo mpaka zona season eno nenga 16 za ligi na dami pira 10 yaka gena maso no kubanga ati asamba nenga tujukira nti omusambi wa musigamo bukade bali 20 zokazoka ensimbi za pound mu mwezi gwale gwa musambu omwaka gwa 2023 mwezi 3 katino gozi kaga musatu mipira kaga mukaga nenga timu nga Arsenal bazi bagena maso no kubanga bogera ku kyo kusaininga omusambi oyo okusobola kubanga ati agena maso nokubanga abigatako wabula timu ya nafa ba Sporting CP ni bamutekako ensimbi empitirivu katino mumbere ya mauli galaga ndati Man United inzo kwagala okubiranga omusambi oyo bagina maso nokubanga bamufuna okusobola kubanga ate basobola kubanga bamugatta ku squad yawe nga bakutegeza ate sawa zino bamukwa abasambi abatebi abagezi maso nokubanga balaiko bulungi na dira wali ate ku Bulaya kati nga nkujje yo ko tuganze ko ku timu ya nafa ba Man City unaku labade lwa mukaga ajukira nti bakubiddwa omupira gwa bugwasokedera gwa Premier League iranga timu yana fa babona ofinga baita Musambi Antoine Semenyo okosako ne Evinson basobodo okubiranga ate bagena maso nokubanga ate bateba nenga mupira guneno atimu yana fa babona wathi basobodo okubanga ate bakola echafayo ovanyo kubanti bamenye likodi ya timu ya Man City mipira asa tumwe bilije bade genze mu Premier League ngate kuwa okuvira dala mu December ate nakuzanza ali mukaga na dira mwaka gwale gwa 2023 nengera stilu ebadde a second defeat obo munundo gwo kubiri munna kunya nga Pep Guardiola agenda maso nokubanga akuba jukira nti wali eri na dira te uche wedde mumpaka ezakala boka
kapu timia bana faba Spurs ya mujamu chokate na kuruwa mukaga timia Bournemouth ya genze maso nukubanga ate mkuba juka anti Bournemouth bapo nganyi za points nyami pira ebili ya jisembi ya yo kutimia na faba Arsenal na Sony Villa kakati nchiba chitikiza point musanvu na drami pira ate esatu nenga Ederson bwata sobodo kubira nga kola double save mdachikaziwa debili genda maso nukubanga ate ama omusambi semenyo ne Justin Clivert kubira nga bagoro eyokusatu nenga Bournemouth ya sobodo kubira nga basigala bagenda maso nukubanga bate kau embera na da kutimia na fate abamali site edoka kana omusambi Evinisoni nagina maso nokubanga bakubagoro eyo kubiri ovanyo kumante omusambi kekeza sobodo kubanga ati atekao omupira omulungi denga Man City naba sobodo kubiranga basutwagolinga muko masao wabula omusambi Josko Vardia nagina maso nokubanga bakubira concentration wabula tebayambe kubiranga ati bakunganya points esatu natoke na maso nokubanga ati basigalayo kuchimeza kati bachitegeza ntimi ya nafate aba Arsenal ne Man City bakubidwa Liverpool nesobola kubanga ati erinya kuchimeza nenga tujukira bulungi ndi sinkanezi bade jisembi yo abili mwemu wakati wa Bournemouth ne timu ya Man City Bournemouth badele medo kubanga ekuba timu ya Man City kakati no unakulomu kagaba sobodo kubanga bagena maso no kubanga bachimenyawo nenga tujukira bulungi nti 1998 webagena maso no kubanga ate basemba yo okuba timu ya faba Man City omupira kakati masobodo kubanga ate bagena maso no kubanga bachikola erango omusambi Evinson gubali bakasaini ngo bukade 40 na dramu samono vanyo kubanti batunda omusambi Dominic Solanke ogena maso nokubanga agenda kutimia na faba Spurs kati no musambi asobodo okubanga ate agenda maso nokubanga atekao embera akutimia na faba Bournemouth eruka kana na malizanga genze maso nokubanga wafunira obonero obadde obwenkizo nga bakuba timu ya Man City okubanga bamenya likodi yabwe kati nga kujje yo Costin nga tuganze koko yali koko Nyadero muzibizi kutimia na faba Madrid Marcelo. Naibu atagenzo maso nukubanga ate agoba kutimia Fremnesi. Walimu guanga iliaba na faba Brazil. Vanyo kubanti afunye mkwa utakanya. No mutende si iranga buato. Nagina maso nukubanga takizi dua. Na kubiranga vaku bench. Umpira guadiba samba urunaku. Ate uromu kaga. Katino umusambi ujuki nanti ya kawangula. Obaya wangula Champions League zali tano. Kumiaka makumi ya satu mukaga. Yabuli atimia na faba Madrid. Omwaka gwali gwa 2022 mwebi ofanyo kubanti ya mala imiaka 15 wali mu kibuga Madrid kakati nyega tako kutimia na faba Olympia ko season M na mali zanga ze wali jazali ba mugwange la Brazil nga timu ya Fluminense yali yakagena maso nokubanga ate ajisainingira kati no mipira nkaga 8 yakagena maso nokubanga bakubira abalese mu kifo cha 12 kati kwa togera mu Brazil oyo vanyo kumanti ya fujemo butakanya na umutende simano ate menezezi wagenzi maso nukubanga afuna muko obutakanya wali kutachira ini katinu namba satu oyu ya madirizanga ate agenzi maso nukubanga ye kandaga gatumia na fate afuromnezi kubidu in fact wadi wakulembe dua gozi bili kwe munga gremio agenzi maso nukubanga ate wakule mbira nenga omusambi ya date kateko kubanga ate ajamu nga sabu ovanyo kumanti omusambi makwino si bagenzi maso nukubanga ate bamuleta mu na dela ate okuvako ya omusambi ya likubwazi kutumia na faba Arsenal nenga ye mutende si ya sobodo kubanga ate awa omusambi Marcelo na dela chaino kubanga akola aliku tachilani wabula Marcelo ya genzi maso nukubanga alaga nga buatakiriza mutende si chia badageza kwa kubanga ate amugamba katino kakani wamaliza nga bagenzi maso nukubanga ate bawanyisiganya muko ebigambo nenga Marcelo yatambude butambu zinava ku bench na mali zanga kutebibu ye atinagina maso nokubanga tu nango mpira ogwo basobodo okubanga bagugatta ne gugwa 2-2 anishimye na fate abagremio katyo kiba kitegeza ntu Fremnese bafulumiza ekiwandiko ekiraga nti omusambi omasero bwato no timu ye bagenze maso nokubanga batula ne bataminate ngo bagenda maso nokubanga basazamu endagano ye ovanyo kubanti bakiriza nenga chikwa nti musandeso omusambi okubiranga dayo kutimia na faba Fremnese 2023 ogina maso nokubanga bakubira omupira zizimu ku club ya soccer okubanga ati agina maso nokubanga zanyira ediba katino wetogerera ati bintu bitambude bulunjo okubanga kubanti club igenze maso nokubanga saza mwenda gano ye olokubanti ayo leseza mu mpisa ensiwofu eri omutende singa geza ko kubanga ate abako ne bya mugamba ali kutachira yi katino gigamuli okuvaka yo musambi yo masero abamu kubasambi abakubira dalaka namba 3 ni bagina maso no kubanga ate bakagumiza ali kutimia na faba Madrid nga kujikiza yino solo kubanga ofuna imipira kodi ya 7210
hasta 15 star 3 ashine star 210 star 15 hasta 3 ashine subtele vigenda usubro kubanga ate ojifuna mpola mpola katinga tuganza koko musayi muto Morgan Rogers okusinza kumulira gava ko timu ya Sony Villa neba gama tipatekate koko kubanga wamua indagano mpya juka ntomu utanyo kumiaka makumi ya vili mwe vili sofa atadewa mutindo omulungi kutimia na faba Aston Villa tujuka munti ya bega tako mu Januari umu akagunonga vako kutimia na faba Middlesbrough kakati nukubane kuoru bebamu kwa babasambi abato abasobodde okubanga balabika bulungi iranga omutendesi ono wa Emre yategezeza nti bateekateeka okubanga bawongezayo endagaano ye iranga kiri mu nteekateeka kati alivudde n'abanga ati alaga nti bingi byakyetaaga musambi oyo iranga yandyagadde okusigala ng'agenda maaso n'okubanga akola naye ye kyaga nti akyali muto ayina talenti atengera sitiru akyagala okubira ng'ate ajongerako nenga Rogers kyukira nti afuna emitwalo ebiri ensimbi eza pawundi buli wiki kati bakitegeeza nti bamu ku basambi ate abasinga okubanga bafuna na ensimbi entonotono kutimia na faba Aston Villa atenga biyamu kwa abo abataandika kakati no gozi bili ne assist 3 mipira 10 nebi jwagenze maso no kubanga ate kubira timia na faba Aston Villa kati mbateka teko kubanga mua indagane mpya nenga juka ntolede Aston Villa ba qualifying ugenda kubulaya asizo ni wede wansobu tendesi wa inoe emure kakati ne sawa zini utogirira zezimu kutimia na stiru ziri mbifo ebina ebisoka waliri mu Premier League nenga omutende singa ye Unai Emre ya gama ntibulurucha ayongira kubira ngate ayongira akulaga abasambi be ntibaino kubira ngate bagena maso nokubanga baba ako nechewa muongira ko okusobola kubanga ate obuli yao bachongezayo kakati nomusayi mutoyo mungereza Morgan Rogers bamu kubasambi bateka teka na doge na maso nokubanga ate bawa indagano impya akutime na fate abasoni vira okusinza kumutende si Unai Emre bwevde na bangate agena maso nokubanga ate ategeza kunsongeyo kati yo timu ya banafate abaman United okusinza kumalira agavayo omutendesi wabo gobagenzi maso nokubanga ate balangirira Ruben Amorim yavude na bangate ategeza ngavayo na bangate ayogera ensonga lwacho boli yao yaze ku timu ya Man United wakati mu seasoni oluvanyo kwa nti Man yagenze maso nokubanga ekwata ku nkona omutendesi 18 kakati no Ruben Amorim yavude na bangate ategeza nti adagala kubira ngatwala timu ya Man United omulimu ku nkomera seasoni wabula timu ya Man ino yemutegeza nti oba secho omulimu aguleke katuno yasaza okubira ngati agina maso nokubanga akiriza okubatendeka nenga ku myaka 39 yafuse omutende so omuto okubira kubira ngagina maso nokubanga atendeka timu ya Man United ovanya kuba nti onaku lwali lwa kutano wuche wedde bagina maso nokubanga ateba mulangirira iranga agina kubira ngabega tako kuva ku Sporting CP nga 11 omwezi guno katuno yadagina maso nokubanga ayogera koko omulundu gwasokedde langa kamaliza okubanga ati akuba Twitter za de goals 5 kwemu omutende soyo mipira 10 jagenze maso nokubanga atandika kutimia na faba Sporting CP season eno ngatendeka katino yavude na banga ategeza nti Man United yalagenze maso nokubanga ati abasaba oboli yao okusobola kubanga atandika fresh ne season eja wabula Man United ne mutegeza nti bamwetaaga na dala esawa zino yechi ya gamenti ya dita sobola kubira ngate agana atimu ya Man United nenga yabuziddwako oba yajeka sekolo okuba nti Man United ina ensimbi nyingi yavude na bangate alaga nti waliwo na maklabu agali gaitega so kubira ngaga kubamu ogakubyamu omusala gwe akompi okusinga ne Man United gwe bademuwa wabula yina asala okubira ngate yegata ku timu ya Man United nenga juka ntorode endagano jagenda okubanga ate in fact endagano jibamuwade etambula dela pako mwaka gwa 2027 iranga ya mutendesi kati wo mukaga na doku biranga atende kama Man United nga wo mutendesi wo enkala kaliro bachi wandise permanent manager okuva Sir Alexander Chapman Ferguson agena maso nokubanga ate awumula 2013 nenga jukira nti sofa awangu de timu ya Sporting Lisbon ebikope bibiri ebya ligi okune chikopo kye kya sokira dala na dala tenga bagena maso nokubanga bachi wangula miaka 19 ngati bawangula chikopo kakano bavuda na banga tegeza nti naina emirimu emirala wabula ye presidenti ate owa timu ya faba Sporting CP okusako ni director of football ne bavaye ne babanga ate bagena maso nokubanga bogera na yero kwa kana na malizanga asigade walili ku timu ya faba Sporting CP juka nti timu ya Spurs ya mwagala ko mutende soyo ate na bakubira ngereta Arnie Slot wabula na sigala ku timu ya faba Sporting CP chokate resti ne timu ya West Ham ya mweta gako ne timu ya Liverpool ngati ona kubanga balangirira ate omutende si Arnie Slot kakati no West timu ya Tottenham ngati bana bakubira kuleta anji timu ya Tottenham ngati bana kubanga baleta anji Postecoglou era sio mutende so na ibali bamulozeza ko nenga jukira bulungi nti sawa zino timu ya Man United
Vanestro yagina maso na kubanga ati abatendeka apaka omutende sewa wanagina maso na kubanga ati aja kutimia Man United nenga yavude na banga tegeza ndi yagina kubiranga aja ne coaching staff ye kubaya tegezeza ndi kufira deranga achiali kukasa pia abada gina maso na kubanga ati akola na wo katino tasora kubiranga baleka yuka tuchiba chitegeza utelevu Vanestro yabaja kubiranga ati agina maso no kubanga bamuyiza awole bagenda okubanga bamuteeko lwensonga tono ye mutendesi agenda kubiranga ate aja agenda kubiranga aja neba nabatendesi boba amamyuka be ogena maso no kubanga ate akola nabo kati nate amauli agatali marunji kutimia na faba Liverpool ye omusambi ate Ibrahim Konate yagenze maso no kubanga afuna obuvune wade bagenda maso no kubanga bakuba timu ya Brighton over Bio zabade goals 2 kwemu wali ku Anfield na lwabada atiro wa mukaga kati no muzibizo ojukira ndi bamujeyo ku kisawe iranga medical timu ya Rafa ba Liverpool ya mujeyo ngo mukono gwe gwagenze maso no kubanga ate kufuna muko obuzibu wali eri nga timu ya Liverpool gina maso no kubanga ate ekuba timu ya Brighton over Bio iranga kitundu ekyo kubiri basoda okubanga baletamu Joe Gomez nagina maso no kubanga ate aja okubiranga kubanga center back ninga sofa omusambi ojukira nti yaseredde nagina maso no kubanga akosa ate ikibega begache ni wakadenga ate Liverpool naba kubanga emanya agina kubiranga mala banga chi wabula omutende siyalaze nti omusambi aina obuvune nengo reda jukira timu ya Liverpool wansoko tendesi bwa Ancelotti ate baina goal keeper wa Alisson Becker atenga Diogo Jota mulwadde ne Federico Chiesa bonna bagena kubanga bakoma honga bavude mu international break ninga konate bebamu ko basambi sofa ababusi babusi bakubiranga bazanya ompira gwa Bayer Leverkusen onako olwencho olwokubiri atime na faba Liverpool naba egina maso no kubanga ezanya mpaka eza UEFA Champions League ninga ku miaka 25 tichukaye nti omusambi yegata kutimia Liverpool nga va kutimia na faba RB Leipzig omwaka gwali gwa 2021 era nga atandise emipiira kumpi jona jona eja Premier League asobola okubanga ati agitandika omusambi oyo nenga maulira gatali marungi ategalaga nti bwato yageze maso n'okubanga afuna obuvune bwe badde bagenda maso n'okubanga ate bakuba timia na faba Brighton chukaye nti Liverpool mpira ogwo yaguwangudde zabadde goals ate 2 kwemu n'akadenga ate Brighton yabasoseyo nge gina maso n'okubanga ebateba wabula Liverpool nebava emabega nebagina maso n'okubanga ate bawangula omupiira ogwo kakati ye omusambi Ibrahim Konate ate yagenze maso n'okubanga okufuniramu obuvune wabula tebannamanya oba agenda kubira nga amala bbanga kikundiri enaddira nga tutandagenda maso n'okubira nga basambira mupiira naye nga gwo omupiira gw'onaku olw'enkya atojja kubanga omulabako omusambi Konate era nga bajja kubanga bagenda maso n'okubanga bamwekebejja balabe obuvune bugenda kubira nga ate bumala bbanga ki nenga nkujjukiza nti gendo sobola kubanga onoonyako products z'abanafu abakyogero ku maduuka gonna agatunda ebizigo gendo sobola kubanga obinoonyako gwena olusunga lukusumbuwa mwana muzadde mukulu ate nga nammwe abasuubuzi mbategeeza nti munoonye koko ebizigo bya kyogero products zonna gye ziri koko bata na buli kimu byonna bijja kubanga ate bikolako kati yoti myenafu ate era sitiro yaba Liverpool nga tugenzeeko ku muzibizi waabwe era nga vice captain waabwe Trent Alexander Arnold kati n'okusinza ku mawulire agavaayo galaganga Liverpool singa omusambi waakutambula mu January baga nti bamwagalamu obukadde 40 ku bukadde 15 ensimbi eza paundi ajuga nti omusambi ku myaka 26 yamu kubasambi abanze okumaliza nga batambuddemu era nga tujukawe nti yasomosebwa kuva mu academy ya timu ya Nafati aba Liverpool kati no Liverpool bakyagezaako okubanga bamusenda senda okusobola okubanga zabujja endagaano ye okulemesa timu ya Madrid okubiranga emutwala na Drate wali kubwejuka nti Madrid baze batunula omusambi o Trent Alexander Arnold era nga bali bamwetaze ku nkoma season wabula oluvannyuma okuba nti Danny Carvajal yalwala kakati omanyinza okumaliza nga wali mu January baze ne bagenda maaso n'okubanga ate bamutwala nenga omusambi osofa baganti obukadana mbubiri kubakade 15 nadira omusambi omu January timu ya Madrid beyagala okubanga emutwala okusinga okubira ngate obuli yao bagena maso n'okubanga bamutaku gwe nenga jukwa ntore de Liverpool sofa omusambi wali mu January haba wadembe n'okubira nga yogeragaza na club yona yona kasebera nga teri waliri mu gwanga eri abungereza kakati no bagamba nti singa abali medo okubira nga signinga endagaano empya buterevu obukade 40 mbubiri kubukade 15 ensimbi eza pound zensimbi atimia na faba Liverpool zemwetaga mnenga Trent Alexander Arnold tujukira munti okuva 2016 ebamusomosa ku timu enkulu awangudde empaka za UEFA Champions League 2018 2019 na bawangudde ekikopo echa Premier League 2019 2020 nenga sofa goals 12 zagenze maso no kubanga ayita bamu mpaka zonna
emipira bibiri bisatu abiri mwebiri omusambi fact bibiri abiri mwesatu omusambi yo Trent Alexander Arnold eranga bamkuba namba 2 abagenzi maso nokubanga ate bakubira dera omupira obulo kusinza kumalira ategalaga anti timu yanafa ba Liverpool bamutaddeko ensimbi singa timu yanafa ate aba Madrid balemera ko kubiranga ate bagala okusaininga omusambi oyo kati no Liverpool baganti at least babawemu obukade 42 kubukade 15 nga jukan tero de Liverpool batunulide omusambi Kekez Milos Kekez omusambi ali ku timu yanafa ba Bournemouth lawo baba mwetegerezanga bakuba timu ya Man City omulenzo yagenze maso nokubanga ate alabikira dela bulungi nyo nenge lasti ye kago batunulide no musambi in fact wali muka number 3 nenge lasti baganti Jerem Filipongo owatumye na fa baba ya Liverpool seni niba mutunde muka number 2 singa 20 abaye chance nagano kubanga zabuja indagano nenge juka nti si 20 yeka ni captain wa Virgil van Dijk indagano yegena kubanga egwako kunkoma season eno okosa kono musambi Mohamed Salah nengo redde jaru kwansa bagina maso nokubanga bamwa endagaane mpya atenga ne Ibrahim Konate ne sawo ne bagina kubanga balangirira kati nokusinza kumulegala ganti ye omusambi yo Trent Alexander Arnold singata za bujanda gano ye banzo kumazanga ate bagenzo maso nokubanga bamutunda mu waliri mu January yoti myenafa bakwiso Paris amali agatali marunji yimu utani wa musayi muto Adam Watoni agena kubira ngate in fact yamalizo kubanga ate alongosewa oluvanyo kwanti yafuna obuvune katino mulenzi wa miaka 20 beba mkwabo wa midfielder debatade omutindo omulunjo okuvira dela season ewedde akutimya na faba ku so Paris nenga yafuna obuvune ngabatunka ne timya na faba Aston Villa kakati no Watoni you can read the Manchester City Man United Liverpool Madrid ne Blackburn Rovers bonna bali bagala kubanga basaininga omusambi okuvira dela omwe omwaka guno katino timu ya ku so Paris ne sala kubanga ate emusigaza nenga okusinza kumale galaga nti omusambi yafunye obuvune eranga bamusubira okubira nga agenda malako na diraka banga akawerako gatagena maso na kubira nga ate asamba nga n'omupiira gwe bakoze biri ne timu ya Wolverhampton Wanderers wali ku next stadium musayi mutoto yaganze maso na kubira nga ate agusamba jukan torede n'omusambi ebereche ezete yabaddewo atenga ne Jefferson Lama bonna bagena maso na kubanga ate balwala kati omutendesi Olivia Grassing ebintu binaba kubanga bitambula bulungi ne musayi mutoyo ate Watoni yagenze maso na kubanga yegata kubasambi already abalwadde kutimya na faba ku so Paris nenga okusinza kumalira ate agavayo garaganta gena kubira nga amala kabanga akawerako ovanyo kumanti bagenze maso no kubanga ate bamukola ko sajale okusinzira ate ebintu nga bigina maso no kubanga bitambula side zeyo kutimya na fate abakwiso Paris.